amateeka g'obusiraamu oba Islamic laws of marriage birungamya nti namwandu bwafa omwami bwafa alise namwandu alese omukyala akyesobola akyalina musepulingi yeesobola akyalimu eriiso akyalimu emmunyi erulinga science tannaba kunyinyintira obusiraamu bwawangawo ekiseera bakiyita idda period omukyala wategeerera nti kati sirina lubuto oba ndulina abakyala ne baba tebagenze mu science wa byuma oluvannyuma lw'ennaku ntonotono ng'alabaganye n'omwami amanya nti nafunye olubuto oba omwezi guno saafunye lubuto so obusiraamu buwaawo ebbanga lya myezi obadde ojagala gyogera lubaawo ebbanga lya myezi 3 gy'ennaku 9 ezeetongodde era bw'ozibanga omukyala wakati awo talinaawo lubuto asobola olw'omugenzi asobola okuwayira n'afuna obufumbo obujja so obufumbo namwandu oyo ekimugambisa awase bamuwase oba bamugye mu buzibu obwo kumwewazisa kwonoona kwenyigira mu bikolwa ebyobwenzi kuba obusiraamu aya yakkanga ekugira nti la atakurabu zina temwesemberezanga obwenzi era bwe wabaawo ekkubo yonna omuntu bye yalisembereddemu obwenzi obusiraamu buli kujjaho ne bugamba muwase abaana ebintu byebwanguye bigamba nti mubyanguyirize ng'omuntu bw'atuuka myaka egisoba omuwala oba omulenzi mumuwasize oba mumufumbirize nenamwandu we ebbanga ery'emyezi 3 bwe liyita alina ku 9 omutaase okugwa mu kibi omutaase okudda mu kiri ate kuba katonda yakyawa nnyo obuki obwenzi naye eyo nga nvuddeyo abantu balabika etteeka eryo teribakolako badde njagala kiraga bambala zaabwe n'abalala abatulaba nti namwandu okuddamu n'afumbirwa wadde n'abaana bangi tebakyagala nnyo abaana abakuzeemu era omukwano gwange yajjaawo client wange n'agamba nti ŋŋenda ew'omukyalo ono alina akaana katoototo bwe kato naye kantunuulira bubi ngate kato so obujja mu baana wekanaakulira ayinza okunzitira obwereere obujja mu baana oba ku maama waabwe oba ku taata waabwe nga taliiwo bwa butonde era bubeerawo naye kyalibadde ekikulu ndowooza amateeka gaffe tegakirungamya ge tulina aga secular laws kati bwe twabaze etteeka ly'ebyobusika bwe twalongoosezaamu twagambye nti amaka ga taata oba waka wa taata waabadde singa afa oba maama singa afa wasigala w'oyo oyo aliwo bwe gabanga omu asigadde yasigala nga yenannyini wasookerwako n'abaana ate naye bw'afa tegagabwa gabaga abaana abakoze eki abazaaliddwawo ekyo kiyamba waliwo abaana bagamba twazaalibwawo tunaaleeterawo abantu bafe banjula biki awo twa protectinze residential holding wakawoobwa w'abafumbo babadde babeera residential holding kati ekizibu ekiyinza okujja kyekino nti maama bw'aba yali agadde okufumbirwa afumbirirwawa awo waani taata ye bw'abanga kati omanyi kati mateeka g'ebyobufumbo gonna kooti zibadde zigezaako okugamba nti gabanga gali discriminatory etteeka nga lisosola litunuulira omusajja si bwe litunuulira omukazi eryo tulisazaamu liba unconstitutional kuba ssemateeka erimu ennyingo eya 21 egamba nti omuntu taasosolebwenga olw'ekikula kye olw'erangi ye olw'eddiini ye olwaki kasita tteeka tuliraba nga lyagala okusosola ye taata singa maama ye yafa teyandireeseewo omulala awo bakisobola era babaawo n'abamu ate bayinza obutalemesa bayinza okwaniriza ne batandika kuvuganya ne taata ku mugole gwakoze ki gwaleese awaka naye ekikulu kiri nti bwe kibanga taata limukkiriza n'aleetawo okuwasizaawo era mu ngeri yemu ne maama likola ki kuba kyetwalongosezaamu mu tteeka ly'ebyobusika oba eryabafudde emaali y'obusika nti awo wennyini nze wembadde embeera ne mukyala wange bwanfaako wasigala wange tewagabwa bwe tuba tugaba ebyobugagga byalese oba bwe mufaako wasigala wawe tewagabwa okujjako ate naye tatundawo kuba aba tulina abalala betukoze eki betuzadde abalina okubeerawo amateeka gatera okutunuulira nti omuto ajja kuwangaalako okusinga omuntu omukulukulu nti bw'anaaba avuddewo omaama bano abato abalala bakyasoma era bajja kuvanga awo bakole ki basigale nga kateteeka limwayiseza lirungamyaki mu mbeera eno njagala abaana abo bakitegeere maama waddemba okuleeta
amateeka n'obuntu bulamu byawukana obuntu bulamu bwe tugenda mu by'obuntu bulamu naye gwe ddala mu buntu bulamu kabuusu nga bwe nkulaba walikkiriza nange mu buntu bulamu ndabanga ate tekijja bulungi era abaana mwami Bamalaza bagambye nti batuulemu omuzadde yina bw'atuulamu n'abaana be oyo asigaddewo ne bamulaga nti kino tekijja kunyumira oba tekijja tunyumira bw'aba asobola okubawuliriza obutakaayana nabo kyekyalisinze tomanya gye bujjeeyo nga mu Haji bw'agambye nti oluvanyuma lw'akaseera singa anaabanga afunyemu ku ssente ng'asobola okusolovinga ebintu ebimu oyo mwami oyo akyalakyala oyo ayinza okujja naga abaana abo tubaweeyo bodaboda gwenyu era ne baga nti taata kyekikubeeza eyo eddala wano maama abeere nga tawankawanka naye bw'aba kikozesa empaka obuntu bulamu oluusi busukkuluma ku mateeka noga nti amateeka naye tujja kukikolewo wadde amateeka gakikola ki gakikuganya waliwo akalala kenjagala okubuuza era mu tteeka eppya ekifo kye twogerako kibadde kya Kabuusu ne mukyalawo Kabuusu omukama amujja oludde omukyala asigadde Kuraishi Nsamba najja nadda mu maka gano kati ebyembi omukyala yasoose okufa Kuraishi n'asigala ne bafumbiriganwa olwawo Kuraishi tatutteewo etteeka litwala famire ya Kabuusu besigadde bweru kati etteeka litwala abantu we mufumbiriganiddwa etuyita matrimonial home oba property nti nze wenkulaze nga nkuwasa oba gwe wonfumbiriddwa oba wompasiriza nonga nti wano we oba muzigo oba kibo wabanga wabwa nannyini bwammwe kati mbadde nkugambye luyo olubereberye nti etteeka ligamba bwe nfa mukyala wange asigadde awo wabeera waba wawe etteeka si kyalaama ekyo si kyakiraama nga bequest ate ne bano aba administrators betulese oba balondebwa era awo tebaadministeringa wasigala wa namwandu oyo n'abaana bwe bakyakula kakati bwe namwandu bwawasizaawo bataata bwawasizaawo ekyo badde ogamba nti waba waani etteeka teryakitunuulira ekyo naye ndowooza walibaawo aligenda mu kkooti era abalamuzi ne bakirambulula naye mumanyi bwokiraba nti ndowooza era baali wabudde maama n'avaawo n'afundirirwa awatuufu okwewala ate okunnyonnyoloka okutategeerekese kanzireewa Bamalaza Bwesemakula obuzibu buno abakulu bano babuvaamu batya batulabye abaana maloboozi gali waggulu maama naye ddoboozi liri waggulu nze kyendowooza ndaba wabaddewo effort ey'omupoliisi n'abakulu abakwanaganya ensonga z'amaka nga bagezaako okukkakkanya naye amaloboozi g'abakulu bano galinga agakyali waggulu naye nze kyendowooza nti ekisooka ekisinga obukulu kwe kukkaanya kwa maama n'abaana be nze ntera okugamba abantu nti ne bwe muddukira mu mateeka ne bwe mugenda looyo ono najja ne mugenda mu mateeka nawangula omusango naye ensonga zaffe ezisinga obungi ziddayo ne ziba nga zirina kumalirwa wakati waffe guno ne bagenda mu kkooti ne bawangula ne bamusiba ne bw'alivaayo ensonga ezo okusobola okuzimalawo ekkooti tejja zimalawo ekkomera tezirimalawo poliisi tezimalawo naye kizimalawo mmwe nze kyendowooza nti abantu bano ekisinga obukulu bandibadde nga baddamu ne batuula abaana nga bwe bawulirizanga maama waabwe ebiseera biri nga bakyali bato nga bamanyi nti maama ye maama ebiseera ebyo manyi emyaka egyo maama abeera maama kabeere mwavu kabeere afaanana atya abeera maama kati mu biseera ebyo mbasaba nti baddeyo bawulirize maama batuule naye ate ne maama naye abawulirize kubanga mu mpisa zaffe si kya buntu bulamu okuddira kanso ayogedde ku taata nti taata yandeesewo omukyalo omulala namuwasizaawo ndowooza ekyo empisa zaffe zaali zikitwala nti si kibi nnyo okutuukaawo weewaawo nti abaana kisobola obbaluma naye si kibi nnyo okutuukaawo kubanga ebiseera ebisinga oba weetaaga maama anaalabirira abaana bano mulimu akawaayiro akalala akazzeemu agala nti kyandibadde okukesi nga wafunye wakika nga wakikaira era okukakkana nze najjajjange azaala maama yasikira mukulu we n'awasa ne mukyala we ate n'amuzaalamu abaana abalala kati abaana bali jjajjaffe oli eyafa bwe yalikawo bonna baakulira ewa jjajjange ono nga baana bawaka era nga twaliwo okwawukana kubanga
tata waabwe muto kika kyekimu tata waabwe muto ate mu maama waabwe ayinamu abaana ye beyazaala ndowooza ekyo obuwangwa bwaffe bwabanga bukikkiriza ebiseera ebyo ate ekintu ekiyitibwa buwangwa okubujja mu bantu kintu kiwanvu nnyo kubanga ebbanga lye tumaze nga tulina eddiini ez'obusiraamu eddiini z'obukatulika eddiini z'obukristaayo ndowooza obuwangwa bwaffe bwandibadde bwabaawo dda n'amateeka tegakondana nakyo naye emyaka gino gyonna gyonna okuba nti ekyo kisobodde kuva mu buwangwa bwaffe nze ndowooza nti twandibadde nga tutambulira mu mateeka abakulu ge baleeta naye n'obuwangwa bwaffe bugamba ki nabo ne tubutunuulira bulungi nnyo era abaana kye mbasaba nti baddeyo bakkirize batunuulire maama nga maama ate ne maama akkirize obuwangwa bwalimu bwo bulowooza ki ku nsonga eno Christ ku kya taata bw'aba waakiko ekyo ye bamukkiriza akajjalira awo naye bw'aba si wa famire obwo tebuba busosoze omukulu bwe yayogeddeko era okwo kuba kusosola kubanga gwe omwana tosobola kutegeerera maama we yeetegeerera naye nze amagezi gempa maama oyo engeri gye yafunye omusajja we bagende mu maaso naye kati ye agende batuule ng'abakulu n'abakulu amunyonyole ku mbeera ekola ki eri ewaka basigale nga bagenda naye n'ekirala ekirimu ebintu bino bigabibwe eby'omugenzi bwe wabaayo ebintu ebirala babigabe nsamba Christ kyagambye buli bwe mutagaba maali y'abafu nga bafudde oba musajja yasoose oba mukyala yasoose buli muntu obwannannyini bw'alina ku maali eyo babadde babeera yali badde bufuba nnyo ne bugabanyizibwa ne bumalawo obumulumulu obulijja oluvanyuma kuba kati paliamenti yagezaako okulaba abaana abamu babadde basikira awaka ne bakambuwalira bamaama baabwe olw'ensobi oba naye etteeka lyabadde ddungi nnyo ligamba bwe liti nti nze bwe mba nga nfudde mukyala wange n'asigala awaka naye oluvanyuma n'afuna bambalaze abo ono n'amutwala omugabo gwe ng'omukyala nga namwandu gusigala gumuwe wadde afumbiddwa kwosanki oluvannyuma lw'okuziika obusungu bwali kibadde ndowooza kiri mu bwenzi kyekimuviiriddeko n'okufa naye omugabo gwe gwakuruwinga on the very day lw'enfa ng'ate ye namwandu wange so omutemwago bagumuwe nga namwandu wabula wano bw'aba takyayagalawo bwe nkugambye nti presidential holding twalagidde ebeerenga ya namwandu waluli omusika abadde amugobawo oba azaddemu oba tazadde ono atazadde lwaki abeera wano kati tumukuuma etteeka likuuma omwami oyo oba mukyala oyo abeerawo naye tatundawo tatundawo waba twagezezaako okulaga ekifaananyi omuntu wayinza okuga nti oba wetusibuka awo saalongo wali owuliddeko abaana eyo mu byalo nga baga nti tuddayo okuleeta abaana abawala baleeta bannaabwe naye nga tolinawo omuleeta kubanga omusika yatundawo oba maama yatundawo oba taata yatundawo kati etteeka likuumawo awo era tewagabibwa tewabeera administered luli abantu balambanga ne bagamba nti abaana bange abawala bwe balifumbirwa ne balemwa nga bakomawo nga tekiri mu mateeka kiri mu mpisa oba mu wiishi y'omufu naye kati etteeka likuumawo awo si wakutunda si wakugabanyizibwa wabula wakusigalamu oyo omufumba asigaddewo ng'abadde abeeraawo mpozi mukama wange etteeka lino era lirina akantu akakunizo ketalaga taata avuddewo maama asigadde nga yalinawo obuyinza naye nga twatundibwa maama bw'avaawo ne baba nga tafumbiddwa maama bw'avaawo tukitwala nti alina abaana abaana bano baba beerondamu estate etambulira mu lineage eya taata kati ate oyinza okugamba nti abooluganda lwa maama be bajja ne bagabana wano naye nedda tuprotectinga abo abazaaliddwa oba bakuliddwa oba babadde mu famire eyo ne lineage nga bwetambula olugiriri bwe lutambula kyebadde ngamba nti abaana bano era beetaaga administrator oba omuntu omu anaabakuza nga maama avuddewo obuvunanyizibwa budda wani maama avuddewo taata avuddewo agabafuna okuddukanya emaali y'abafu gagamba nti singa omuntu nfa mu nnaku 6 ezisooka muteekwa okubikira gavumenti era neeronda administrator ayinza okuba mumwe nga mulimu asabye mu famire oba maama oba waluganda oba abakyala ababadde nabo ne basaba babeere ba administrator oba abaana mumwe naye bwe muba temukikoze mu nnaku 6 ne ziyitawo etteeka liwa administrator general obuyinza okuba nga ye nannyini
maali y'omufu eyo okutuusa lwe mulyekolamu omulimo ne mujja ne yejjako obuyinza n'abo baddiza naye asigala ya administrator era ebyapa bwabimanya gavumenti bwebimanya nti obadde etteeka libadde lirina abantu beriyita ba dependent relatives abantu bendabirira awaka nga largely dependent on me balina omugabo gwabwe mu maali y'omufu singa afa nga talaamye oba bw'aba alaamye era kiraga naye kyembadde ngamba ekindeesezaamu ekyo kibadde kunoga ddagala nti ezo enkaayana zibaawo naye etteeka tugezezaako okutunuulira okulaba oba omulumulu bwe tuwujjawo wabula n'ebirala bisigadde bw'olimpita wano ng'ogize ku bantu abo oba Salomo n'onkowoola tujja kugenda mu bugazi tewali buzibu ne dependent relative alina omugabo gwe gwafuna awaka ne relative yennyini ali lineal descendant omugabo gwe nga bwe gutemaaokulonda kwa iyala mu bufunze nnyo kiki ekyakunyiiziza oba ekyakusanyudde kyembuuza kunaatambula nga bwe kwagenze bwe kutyo bawa n'abayo petition zigati namba nga tezakwataganye bulungi okay aba NUP fe abaludde oluvuganya gavumenti bwe twatuulamu ku lwokubiri okulonda kwali olwakuna naye ku lwokubiri twatuulamu abakulembeze b'oludde oluvuganya gavumenti bwe ekibiina ekya NUP ne balangirira nti bo tebagenda kwetaba mu kulonda oba okusimbawo omuntu kuba okusimbawo kale kwali kwayitako dda naye okulonda wabula ne bagamba nti si buteetabaamu kyokka naye bateeseteese okukyalenjinga engeri Uganda gyedukanyaamu enki ebyokulonda kwaffe era ne bagaa nti be kibaganyisiza 1 okusimbawo 2 okwetaba mu kulonda kibawe liverage emala okuwakanya enkola eyabadde egobererwa n'enkola eyabadde egobererwa lwakuba nti tuba twagala era noga kangezeeko naye nze nayetaba mu kulonda kwa sipiika okwasooka n'okulonda kwa sipiika ng'olanya afudde nalaba nti NRM eyina enkizo nnene mu kusalawo ebinaava mu kulonda okwetabamu ababaka ba paaliyamenti era ku nkomerero tekyayawukanye nnyo mpozi ekimu ku kyenalabye era NRM kyeyakoze nga NUP bwe badde ekyogera NRM eronda ebifo byayo byonna n'ebimalawo ate neeronda n'ebyoludde oluvuganya era n'ebikolaki n'ebimalawo naye mu musango gwa Anita Amongo manyi Anita Amongo yali FDC ennaku si nnyingi emabegakaawo myaka si mingi emabega kyawukana ku nnaku Anita Amongo n'agenda ne yeemulugunya mu kulonda kuba FDC yali egenda kusimbawo ate bano ebifo ne babirya byonna ne babimalawo kati n'agenda mu kooti neewa entaputa neegamba nti si kyabuwaze nti buli kibiina ekirina omubaka mu parliament kiweebwa omubaka mu lukiiko kubanga bituuka nga balonda ababaka 9 ebibiina nga birina 15 kati birikola bitya ti numerical strength esigale ng'eggumizibwa wabula nga bafaayo okulaba nti shades opinions wakolwa kwako ekisoboka okubawa ekifaananyi nti bonna bakoze eki bakiikiriddwa naye ekirala era kyeyassaako kyagamba nti ekikulu kiri mu kwetabamu participation bw'oba toweereddwa mukisa kwetabamu osobola okukaayana naye bw'oba omukisa obadde nagwo okwetabamu n'ogugaana oba n'oguleka oba toyina bulungi ebbiri ate alemerwawa okuyitawo twetulooza nti opposition ng'ebibiina bigenda kuba n'ebifo bibiri sipiika bwe twali tutandika okulonda yasoose n'agamba nti bannange n'atutemeratemeramu era n'ajjukiza ne ku musango ogwogwo n'agamba nti tebabagamba nti waliwo ring fencing ne bw'oba asinza obululu yalya kati mu baana ababaka aba independent ababiri abo abawala Jacqueline Among ne Kadogo abakyala kyawukana abakyala abo ababiri NRM lukulwe bonna baali bamemba ba parliament be NRM era bagudde bugwi mu kulonda okutuleese kuno baali batandika dde okukola emirimu mpozi nyinza n'okukubuulira nti byotera okulaba ng'abalonzi MP tubibakola eyo mu byalo okubacyamula okulonda nawe bonna birabyewaawo era ebyokulonda bizibuzibu nga webibeera mu kyalo n'ebitole bya saboni byatambudde ne sukaali ogendera ku bintu ebibadde bikolebwawo era nabirabye weewaawo katuwuzikira awo ekigambo kimu Jeff Kennedy yakyogera naga nti ensobi zikolwa era obusobozi obuzigolola bubaawo singa abantu ababa bazikoze amaanyi ge bateeka mu kukaayanira mu nsobi ezo zennyini bagakyusa ne bagateeka mu kuzigolola baagaliza wiiki ennungi ate babagasa mu kwongera okusobya abo obuzibu nga buzze wiiki ennungi tudinga ne sandejja
weebale kuwagira Bukedde TV. Full stop.